Mulabi wafu mulungi tukwanirizaako era nga manya yenze musomesa senior era nga ndi ne mukulu wange Amani Kalanzi nga bulijjo Uganda ekula tuze mu program olwaleero nga tugenda kutunula ebyobulambuzi mu Uganda yonna ebyobulambuzi mu Uganda yonna kuba abasinga obungi Muganda mugimanyiko kitono era abasinga obungi gwe kasobera mu kitundu kyo olowooza Uganda yaggwayo naye nga tetunnaba okusinziira ne program gye tukola tutambude ne bannaffe ababantu Africa Travel bali wano ku Entebbe Road Najja Nankumbi bw'oba oyagala okukulambuza eggwanga Uganda be bannaffe abalina emmotoka eziri comfortable bulungi ennyo ate abalina obumanyirivu obulungi ennyo nti bw'agamba nti tukutte luguudo luno ojja kubumanya lwaki olukutte budde ky'obutuufu era weteekateeka eti okugenda okulambula jangu era nga ababantu Africa bagamba nti visa tebakufunira ya mu America mwokka tebakufunira ya Canada yokka bakufunira visa mu Bulaaya wonna n'oba nga gwayagala ogenda okukola gwayagala ogenda ku anniversary gwayagala ogenda mu kuwummula mu vacation weekwate weekwasibwa Bantu Africa Travel babe nga bakutambuza nagambye program gye tulekedde olwaleero ebyobulambuzi mu Uganda yonna okutwaliza wamu naye nga sijja kwerabira bannaffe abayuwek wali Entebbe gye mwali mumanyinga zoo bagamba nti ate ku mulundi guno ekintu baakyongeddemu nnyo ebisolo baleese ebipya abaali beerabira King Kong oli gwe bataddewo omulala kale yuwekyo waliyo omulala kale mukwate amasomero mwena baagala okulambula baana families ebisulo kantini buli kimu wali beach esinga obunene kuleka Victoria nalabe bayongeddewo ne swimming pools waliwo floating restaurant hotel yokumayingira bo floating restaurant kale you work but kwedde omulimu gwa tendo twala y'abaana abamasomero emiziro bwebera okumanya emiziro gyo kati wona ali wano gatakona emiddo habs egiwonya buli kimu emiti byonna gye biri era nga tetujja kwerabira bannaffe aba UTB abo nno bali ku mulimu ogw'okutunda oba okumaketinga ebyobulambuzi mu Uganda mu nsi ezebweru okulaba nti no Uganda ekwata kyakumwanjo w'ebyobulambuzi kubeera kyolina okumanya nti ebyobulambuzi bikwata kifo kyakumwanjo nnyo mu kuba nti biyingiza sente engwira wano mu kuyingiza sente dollar pound wano bikwata kifo kyakumwanjo nnyo era tujja kwebaza n'abannaffe ba ministry of tourism mwebale mulimu gw'omukola gwatendo nnyo sigenda kwerabira bannaffe aba Uganda Wildlife Authority abo be bannannyini parks zonna ze muwulira ekkumi eddamba omuli ebisolo ebyokulambula emigga ennyanja emiddo n'entambula ennyininnyini okuvuga obugaali ensolo n'ebyetagisa byonna byonna mpozi kati baagattako ne reserve ziri national park ne reserve zinazo ziringa 12 nazo baazigaseeko ate ensangi zino be bali mu kyondo kya ziwa ekyenkula nabo baakitutte kati balimu abantu bagenda okulambula enkula yeyina ejjembe erimu bweritinti bwegamba nti ekambuwadde era mu nsolo ettaano esooka obukambwe omuli embogo enkula n'endala ng'envubu zemu ku ezo mu nsolo nkambwe ennyo nnyonyini ddala naye kati balina kasongola awo esebo bannaffe aba UWA Uganda Wildlife Authority kale abalala tugenda kuba tubategeeza mumaaso nga bwe tugenda naye ng'olwayo tugenda kutunuulira ebendobendo erya Karamoja otyo era nga tugenda kutunuulira nnyo munafuna agenda tunnyonnyola nnyo ekigambo kye bayise amanyata era njagala atandikire wano okuba nti abantu babuulire nayanza nnyo omuganda wange nayanza ege omulungi ali kubukede wano olunaku olwaleero nga tuli mu mbeera yaffe obudde bwakedde buli nnyo nnyini ddala katwaga tubatuuseeko ebyobulambuzi Uganda eno ejjudde ebyobulambuzi bingi nnyo naddala abasinga bwe bajja nga bwebadde oyogerako ababalambuzi ababantu bagenda kulambula queen ziri wansi eyo n'ebirala byonna ebisangibwa eyo nga leka embulume n'abagamba ebugwanjuba naye nno wano nga amasekkati tujja kusooka tulabe n'amasekkati galina ebyobulambuzi bingi nnyo ebyafaayo biraga ntino singa wano mu Buganda okukimaliriza obulogemakati nti ebyobulambuzi ebisangibwa mu Buganda nga byakoleddwako bulungi abantu ne bajja ne babirambula ojja kwesanga sente ziva mu byobulambuzi bya Buganda ne gavumenti esobola zeewola izo endabiro wano ku ttanda ekyo kiri ku likodi kakati abantu baffe nga benkutegeeza mu kusooka kati bwotandika tutandikire nakasongola eri ku kafu ninakasongola nga tugambye eyina abalambuzi abagenda okulaba ensolo ezo eza rhino oba enkula bayitirivu nnyo nnyini ddala
mujja mu luwero tuina warusi osozi warusi kwa byafayo eriyo byobuwangwa bya Buganda era muganda ange mu biru muwanula tavayo ajanja bamunza bya byaki to kiraba dikati botuka mu kibira kibaita Bulemeezi lwaki Bulemeezi nga esaza lya Kabaka eri mu kwago 18 ekibira ekyo kya byafayo nyonyi ne dala nebirale bisangibwayo botuka mu wakiso wakiso nga district nga mulimu egamana ko ne Busiro nayo kimenti amasira gasinga gonna gali tukubera Busiro era mu wakiso ibagali mu wakiso okimenti no mwera mu musangi bwanga tugambye zu eyentebe ekisawe kyennyonyi ekyennambole katereke nge kkomera lyo botere lyo mutawane nnyo mugenze ensangi ekkomera lyo botukawo ensangi zino kati kifana nsi kye kiri kyennyini nnyini naye nga botukawo ofuna ensisi nti bwe bakutwangayo ne bakusibirayo ku mulembo ogwo ogwakawenke nti bakujanga wano bwe bati ne bakutula ne bakuteka wansi futi zitaka wansiwana gamba baba kusibye nti tojja kusobola kuvaayo kulinya waggulu atozi bengo sasa na biroza nti gundi yatolose gundi sel so nekati watogela nga wali wa byabuwangwa birungi nnyo nge bilale bena bibera naye nga ekomera kyafuka kya bulambuzi nnyo ebiseera ebyo muganda wange gwa tulaba agezaako okutunnyonnyola ebyobulambuzi ebiri mu sento tukusigira ekifaananyi bakusigira ekifaananyi kakati yeno program ya face so senega program zikya oja gama nga bugambi tuwagera kino gwe gamba bugambi atuwe ku kino atuwe ku kiri kati ogena mu mitiana nga otegezeza walumbe tanda otukawo evidence zikuva ku mutwe kayikuzi na bakuwe byafayo nenambi byali bitya enyanganoziraba nebirala bigenda ngebyo binabe natujja kujanga tubatusako botuke mubende ewanakayima nebirala binje bisange omuntu weguli botujja no mchuga Kampala nakayima no yali yaliko yali nabachala wabachwezi wabachwezi bena tujja kuba tubalage okutuka yo tambulotia botuka wenalizi botia era wetekate kotia omayi wali ugena ngo satu kwa satu se nenga tumera bila ba hotel Malakai Lodge utambula nabo bali kitenda bali kitenda sija kwera bila maya necha maya necha is ibusabala aha tuina ne munna for St Peter's Nalia oyo yasize okulambuza abana basomero boka boka abana bamanye byobulambuzi yasibali na mulirwana wafe wa nebulenga ayagala okuchakalamu kunywa cha kunywa kuwumulamu kifo cha bay gardens nungi kale dasibali na babera ne live band genda webu nembere ya bulijjo nembere ya bulijjo kakati abotuka mchimbuka Kampala amasinzizo gono za mugategera bulu nyaga sangi wa kubusozo omusambo mukola Kampala ntituba na tujagaba tusanga ko enyanja ya Kabaka enyanja byafayo bya yasimwetia lwachi yasimwa era bo yali yasimwa yakomawa etakale bajanga o byalagawa era lya apalachi byalagawa bidirudawa tuine enyanja eri emulungu kuleke Victoria botuke mulungu byafayo byachere ebyo bya Kabaka bwa Buganda okimanyi nti nno okuva mu 75 okutuuka kati wali eryati lya seminti erikyaliyo nga bali mu seminti abasoma namu abasomesa liryawo weriri lyalani nga bweriti lya mugenzi Damini Dada okimanyi nti twasomanga nnyo baba kyasoma kati musoma ku kiri kizinga ekitibwa Bulingugwe Bulingugwe makya kitegeeza byona mu programu ya fe ya banga tubatusaako okukyali mu Buganda wanfina MPG mpiji wali ikweta crossing amawanga aga Afrika agawera kumpi mwenda mwenda. Yes, yela ini esalamu amakati gensi. Omusitarogo. Mpazi, nechila na mwachiso, wala weitila mumazi mwleke Victoria, jimatu wale gagundi. Negina ngesali ya mjala mwenda. Nesalomo, abogenese mbabu, lesituja balu isayo, bigobi ya mgenyi, nyanja, mutesa ziyasuma, ezisa ngeberuwe miyaga, bogje kochi, nyanja, chijana balola, chijana balola, manche chitegeza, yajja tulaba. Yajja tulaba. I never wo kale omusambwa kizinga musambwa kisangibwayo ali ku kizimba musambwa tugenda kwebazanyo abaka Jansi St Lawrence wanebuddo ama St Lawrence neka Jansi Progressive neka Jansi Progressive yeah. Banange Uganda Hotel Owners mwebali mirimu gye mukola jonna ngabo mugitambuza Solo Hotel tubagala nyo tuina bana aba Sky Hotel na Guru banange yeah. Mugende mule mwebake tukye ni muganda wange
Herman Kalanzi era nga tugenda kuba tukutambuza mu program eyobula jukira tujja kuba tubatwala paka ekalamoja naye mu masekati mugamba tento mulebya Abraham zibotuka emasaka nga yebuddu ojokusanga enyanja Birinzi nyanja nene nyo ya byafayo nebo tuka ku map ya Uganda tebajiraga ate nabugabo bajiraga nabugabo ntono aha ntono ate ku Birinzi wano waliwo nabajulizi ku Birinzi nga nabo tebugirwa tebo kugamba aha olugira abalamazi bava e Masaka ate ne bajja balamageni ni batalamagira bali awe nyini nyini nga ate mitiyana bwe batuka ono mu kiyinda nga bave mu bendi basuka kulamagira kawo nga tebana tuka na mugongo kakati no ate chikati oso no leta kiyinda mitiyana katubaze yo katono nye mitiyana okimanya olugendo lw'omusajja yo mulumba nti lwava Tanzania ate nagukire pake busoga najana nabe musoga naita una una nagoba mayenye ne ama injama injama injanya najana tuke miti anajo yogerako echecho jirabe tone ejo itune yidia omanyi okutambule ko kona kono kujje Kampala odi Kampala tokumanyi ero ja kutuwa bas waliyo ne wamala enyanja ekikachene enyanja okimanyi okimanyi ti abantu bazze banonya statunga enjobe ni ati tizibulawo oyogera bantu gamba bazalanza ebyo byonna ojja kubitu bas Masaka nga bwe kugamba Birinzi ne nabugabo abajulizi gye bali kati ekyobulambuze kigenda okumeruka ensangi zino gwe atulaba onaku lwaleero program efeno sokere danenga byonna tujja bibatu batusako ye omugenzi basudde we yafiira wagenda kubeera kyabulambuzi kyafuka kati ekyobulambuzi bas okikoze bulungi kyafuka kati ekyobulambuzi bannaffe abadde omutima ekika ky'omutima eri ebbaale ku nyanja Nalubaalera natujja kuba tubatuusaako andi sijja mulisa tukke mu kibuga Kampala wano wenyini nyini nga bwe nabatu abategeezezza bingi nnyo bodde Kalangala omuti seso ogufuula seso okubeera sese tujja kuba tubatuusaako ekibira Luggo mukye kitegeeza omulabi waffe amukulu ajja kuba byonna batusomesa ekibira ekyo kituwa Luggo mwe batema Ddamula wa Buganda embeera yonna byonna bwe mba mugira byobulungi ennyo omugogo mwe bagutema paka legutuka eno erikatikiro aha mwebatamadde mula abamisane abasokera ddala eyo Kalangala obe SSC awone okosa bukasange kizinge ekyebyafayo ekizinge ekyo ekyo kizinge era kine byafayo byacho byacho abakabo yasowagana ne musajja afo we mamba yamuwangangu sirize eyo era bwe bagende eyo ne besanga nga batono balina okwewasa bazaale ekika kye mamba kikole ki kigazwe era gabunga agenda okuva eyo seso okujja entebe ng'amaze okukola eggwanga eririe era kyovola tulina emmamba eyebuwaya emmamba eya gabunga n'eyakakoboza ekyazaabula kabaka yafuna okusowagana ne gabunga n'amuwangangusa ate neweewuunye tujja batwalako wano woogambye ebuwaya balaba emmambo omuti gw'emmambo ogwo bwegufaana byonna byenda tujja kuba tubatusako tulina bannaffe muwakiso tulabiddeyoko Reptile Village waliyo Reptile Village ya muganda waffe nsiko salomo nsiko yasini byonna tujja kuba tubatusako ebyewalulo ebyo nga byebyokka byokka byetubatusako ebisanga temuli nsolo yonna so nga tukyali eri wali ekizinga kibayita Bukasa abamanyi ebifayo bya Bukasa abantu ba bulijjo be mumanyi awe bali wano mubalaba basirikale abasinga abalala bwe bityo n'okutuuka Yesu kwangu nnyo naye nga gye baazaala omusajja yalwaniranga mu bbanga Kibuko Mumbale. Kibuko Mumbale. Yalwani Mumbaya Air Force Fighter. Ngakwate mmulize sababu mwangu nakasa. Bwatyo nebizwe na yali wagwanga kibi na tujja kuba tubatuusaako bamuzaala wafaana watya era n'ebyempijo yonna gye tugita wa Kibuko Mumbale ebitefaana bwe bitobe nate mbisubwa tujja kuba tubatuusaako mu pulogulaamu yaffe eno. Twagende tubagambe nti abasinga bagamba bugwanjuba abala ne bagamba Kidepo abala ne bagamba Makshoni ne Buganda ina bingi nyo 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 so kati nga omukulu yabategezeza nga tumaze okuvaayo tufuna embeera egamba nti nno tugenda kati nga bagambe tugenda mu Manyata Manyata biba tubitwale tebizimbe nabo tukeno osanga KDZ osanga apartments ebisulo naye bwe tuba tukwata olugendo olwo bwe batukutte olugendo lw'eggulu tukwata olugendo lwafenatakira ogitwani se Eastern. Eastern ye yongetani kila kuchira. Mubanafe abasoga, Buganda wekoma. Nga bwotuke yo jokubo ogenda paka Embale, bwotuke Embale none kapchorwa, onole kukwate Kalamoja. Nga mubina byonna mu Eastern, tujja jitwa tusako, Central, Eastern and Northern byonna. Jukira, utokira bino mwezi gw'omunaana, buli mwezi omwaka lwe gutuuka, even number, 2
Embale watu kubera yo festival eyembalu eyembalu embalu jo kubana tujiba tusa ko kubana tunatane ko jiba gamati egena kubera yo paka le libera yo paka bina gwa ina kusomeza ya kwa abiri mona abana fa bana batambuzo tukayo bantu africa travel atyo tujiba kubana bana fera na ba minister of tourism tulina mwango Uganda tourism board aha tulina bo kakati bingi ebisangi ma mitundu ebeyo nga tugambye embalu embale mwemuli okulinya olusozi Elgoni ata wogenda bayongerayo wali mu banafa be 10 tufuna local painting nga bwagambye abachwezi babangeyo kujja okutuuka eno olw'ebintu ebakolanga ebitali bya bulijjo twabayitana bakatonda balamba agakatonda abachwezi abo boola batebaali bangu tubanyumirizaako ekyando ekisangibwa mayuge ewa Bishop Hannington omusajja eyajja okusomesa eddiini nebamutta ejjinja olaba ejjinja ko yafiira ekyewunyisa olukwe lwakolebwa ate kabaleega yakola olukwe najjagumba kyabazinga nebakwatagana nebatta nga tannatuuka wano Masaka kati bwovaawo tukake kapcholwa kapcholo eyo wasenga abasajja bana basinga okudduka emisinde mu ggwanga lino jasi abo kipirimo botuuka eyo nolaba ebiyirira ebya buli kika nobuwa naye waawo yasooka okwangula omudaali gwa zaabu akibuwa weno nekisa bakizimbye ejendi erira kakati awo netugenda kompozi kuwa netudako nakatonyonga agenda eggulu ku Kaluma Reserve ni reserve erimu ensolo za buli kika kwa tuwagala okulaga tuvudde mu Buganda tugenze eyo n'okugezako okusiga ekifaananyi omuntu ategeere ekkula lya Uganda ya Uganda lifaananya kula twandyagadde atulaba oba atuwuliriza nti abasinga n'abantu abakulu be tuze twogera nabo ojja n'omutuuza oba n'akutuuza n'ayogera nabaddeko ekkalamojja n'omubuuza bwe watuuse ekkalamojja n'abadde wa bwe natuuse mu Moroto ne ndabako ba Eleda Ziba nembeera mu Moroto walungi kati wakulaakulanye n'omugamba yi Moroto ekkalamojja Moroto n'ekkalamojja kati nga region nga tubadde tumenya Buganda ne Kalamoja region namba eweza district ezuwera omwenda njalofuna ekifaananyi kino nti omuntu yagenze e Kalamoja oba waliyo ntalo oba yatutte byakuli oba byakunywa okuyamba omanyi bannaffe abo bakyalina ekizibu kingi nnyo bayina ente balunzi bagagga nnyo bagagga mu kyobulunzi zaabu ali awo akulukuta bukulukusi ne zaabu yennyini gyali kakati nga twagala okumanya bomanyanga gwe atulaba nti ogenda kulambula Kalamoja nga region muno ojja kusanga mu Moroto osangemu Kotido osangemu Abimu osangemu Kabong osangemu na Kapiripiriti osangemu na Biratuku osangemu na Park osangemu Amudati wamu ne Kalenga agogo na masaza agalibo gogo na Kalamoja aha na yere cheunyisa nga boga nti e Buganda tinamu abasese abaluli abakochi amombere fana bwetyo nti botuke eyo kati gono bongama nti watu se Kalamoja no bera mu emoloto nukuma nusulao nogandi no tuina mawanga banafa abaita baba Masenok abo gwanga siri yangu nyo nakamu tuina ba Jay abathu abadodof abapiani na ba bokola baupe wamu na bapokoti ne dodof nayenga olokuba ate disitulikiti ezimu ziriranye Kenya ojja n'obusanga n'eri Kenya gyebali era ennaku zino emyaka gigenze nga mu 7 bakuza olunaku lwa Kalamoja Day. Kalamoja Day eno yasooka kubeera wano nga bantu batono nnyo abajjukira omugenzi yali ow'empisa Reverend Lukodo baali begasse ne yasiba Didi producer Didi ona yafunye obulwadde yamusiba n'abalala abakulu abaali wano mu byokwerinda baagezaako nnyo okulaba nti batumula Kalamoja as a region era olunaku lwe baalukuluzanga nnyo ku Africana Hotel paka lwe beevamu nebagaa nedda lwaki tulukuluza eno nga tulina ewaffe tudde waka kati bone basalawo nti buli disitulikiti Moroto, Kotido, Abimu, na Kapiripiriti, na Biratuku, na Paka, Mudati, Kabongo, Kalenga buli mwaka bakuza kakati nga botuka bannaffe abo banjawulo nnyo ku beeno bannaffe abo ng'onoogenda obbalambulamu olina okweteekateeka ennyo tikati bw'ova embaale ogenda kutandika ne Nakapiripiriti bo balala nnyo Nakapiripiriti be bako bokola kika kya Bakalamoja kya Bakalamoja si neyise imu neebapiani si imu neerumu nenimi era zaawukamu bo bano bambala balina kati nga omusese bwana yogera tutajja kutegeera oba omuluuli ojja tutegeera oba omukooki oyinza obutakubanga tulutegeera ate nga n'owekyaggwa oluganda lwera lulala kati
But naba tukulambuza kanamo janjala wate geze mitu nwa mbanga. Baina centers. Mba kunganira. Na yenga wanzo kuwa kilomita atano. Katingana kapiripiriti. Neba jawano. Musenta. Neba isa bulunji nyo. Neba liya bulunji nyo. Neba deri. Basu kwa kuwela anti katini tiba chalina. Na yenga beba antu ama kanga munana. Aba gendo okusuli vila. So sikisi vila. Okusuli vila. Umusa inamata. Nkugambye wano bino tujja kuba tubikulaga bubera budde bwa kawungeezi ne ba selectinga entemu ne bagiteeka wano ne bagikuba omusuwa eyabwe tegwo mugwo wawa na musuwa togeza ku iyo togeza ku iyo kati oli mano jijja mulita meka nya nga tuna abalaga deni ne kamwa lita meka ezamata nya guli musayi Ganomata. Mu mixinga bino ngabo tunabiranga mixinga. Bino ateda ne miti. Gojobere no mixinga ne chikopo bana che. Boba ina kati bana fabo ke bakozesa. Naye ateda. Abakubyente basajja. Akama abamuchala. Bachi okubo okujja mu musaki bayito kuba. Okuba akasale. Okuba akasale. Then wano mukama abamuchala. Kati wega tewa mulite zo munano okujja mu ennyaze bananywa. Ate baba baami nga bawanyisa akati yako ngera banafe abalabi bafe bana akalaba ekyo bwe kiggwa okugabula bwe kutuuka ebino tuli yeri munda ona kugamba na tuse moloto na tuse kabongo na tuse alaba byawo nokulya matoke muchere muchife bana bwe na yeri je banywa na batukeyo gwo mulabi afuja kuba nayo tukutusa nti bwe tuko kugabula kubanga abamute bachaina nti katugambe family zilinga 5 bebasajja batano na abachala batano na abana abasajja basoka zabade lita munane wamu tufunye mu meka nya kiba mixinze ne yenga buli muntu ekinene nnyo ekiba tucho kinene buli muntu kyalina okunywa ako line y'abasajja gweyo then ate na abaana baddeko abakazi basi olaba mukyala bwasemba nacho nga tafunye naye era mawanga ako gansobera agamu bwe gawasa omusajja lwawasiza lwako mokola omusajja Si karamoja. Agamu kumawanga agali ukulila na karamoja. Omusajja bwa wasi omukazi. Lwakomo kuno nya sente. Akera kumalu wage. Abakazi bakera okuyiriba. Nebalima. Kati bwe kituuka. Oli mutuufu nnyo. N'okuzimba nga bwe tunaabalaga. Abakyala be bazimba ennyumba ezo ezamanyata. Abaami ne bakera bo balunda. Olw'okuba nti omukalamojja tomawula na nte n'abaana olw'obutasomola babeera nnyo mu mbuzi ezo okulunda mbuzi kuva ku makya kubanga kati gonna w'otudde woli wonna njagala okuba akafaananyi w'otudde ogenda olundira kilomita 5 oba 6 oba 7 onoonya n'otuzzi wetuli nga tetuliiyo zikomewo oba mbeera ya ddungulungu naye ate banafa olwabutamanya wagagganya ate wagimu nnyo kuba njagala ombula ente ezo emyaka gye zimaze nga zibeera mu kitundu kyo mu lijoni eyo obusoogo Tukuli chiliko. Nera baba simba muwogo. Muwogo guba guti. Biyana bini chiba na simba yicho na chona. Nera baba manjina kurunda. Atene ngeri jiba kula mwe mitu ya nchi. Umusajja. Muganda wangu musumba bakoze mwamuli mkaka kayanje. Ne president yoweli ya tuka yuna gamba. Ani afude dungu. Kakati. Embele fana buwe tonti. Tuwa gatunile omu kalamoja na manyata. Entene enste yotujila manti ajifuna mwamu sayi amata nediba. Kiba kizibu nnyo okujja konga erwadde nga eri ku ssaawa esemba yegenda kufa alyoka agitunda oba agitte tatunda nteye omukalamojja wakirifa n'ajjako eddiba eryo kubanga alikozesa okumala emyaka 3 omukalamojja gosangayo mu kilomita 5 betwogerako kati yoyo eyebaka ku ddiba n'alifunyamu wakati n'alyebakako ate n'alyebikka omukalamojja gwe twogerako kati bwaba omwami mujemera ne pilo zammwe akatebe yebera pilo baina obutebe bwabo era bajja tujja kuba nabo tubatusa ko bulungi omukalamojja omukyala niye bakawali n'omwami wano omwana bamutekera bali baleeta ekintu kiri kye wagambye amanyata buloza ali omwana omubabiri osatu bonna balina okufuna waabwe kati ate gwe naawe ne muganda ono yayongerayo nayongerayo kamba nekiba kinene nnyo ekyo era gye tunaagenda eyo nga tubatuusako byonna tujja batuusaako amanyata agakwata ekiyiwo kubiri mu afirika yonna ng'oggyeko age tanzania naye aga uganda gakwata kya kubiri asinga obunene woli wonna njagala okuba kilomita 8 woli wonna wotudde njagala okugamba nti bwemba ndi ku state square
oyise kawempe oyisa ensa obogena nsanji obogenda kumwenda kulemitiana ngatonda tuka tunabulenga lengao bobo genda ne kireka kule jinja au nanga ningo vude kusla square wa mukampala kati ya manyata gatusoko tunyonyolemu bazimbisaji bukerancha buli kitundu kina amanya neka tugamenti bazimbisa emiti ne bajetoroza bano jetoroza ngaba gire chibo ngaba gire chibo baba lina enzibange yabagande yedde yo yakasisira aha ngaba badira ne basimba emiti bamalo gisimba ne basibamu emuli nenga tezili simuli aha ne bamaliza batekamu kubusa nobusa batabula kadongo nobusa olumaliriza ano mchala nali nya waguru naserika bulungi nyo esubire ngere byino okugira ngalide yukira buli baina enkola anti ngaba twabagambye kati abateeso bebakala moja abavubuka bali ba muzeyi bakala moja abazeyi kati nenzimba efanagana naye ataba kala moja abeeri baba ino omugego bateeka waggulu abateeso go batatekayo bebamala okugira amanyatagano akasisira wali owayungire oba ewava esubire kukaweti bateeka enkata ekwata subiyero bano abavubuka abateeso kibatakola kati nga boyingira muli saizi yo teyingiramu ndi munene nyo saizi yange teyingiramu okujjako kale batugeze kusula bweru wechiikamu nabo tunabalaga uno kwechiikamu noyingira munda bwe masirimbye eyingira kituogera ngovudde tugambe muno tunogena munda kotido nogena munda abimu nti botuka munda muli bikwaniriza biba bisatu ekyoto wali eddibali omwami nero omukyala temuli kirala kabaka funda nnyo mpozi kitwanize nga empaawo banateeka omusaayi guli nga bakamya ente yaabwe wano ebweru mujja okusanga nga bwetuukamu tekuli ddirisa bw'oyingira mu manyata gali oba ewo omuntu kale enayina nti musomesa kokoko nyingiddewo geeti ujja kusangamu akatika akasaana akamaggwa awo bwena tujja bibalaga nti kebe ensolo efaanana etya tesobola kgenda kasaana kali era bolugira bwe bati nti sawa 12 bo nga basika ettabi eryo likola ewiki nga 2 ettabi eriso erimu bwe likaddiwa awo kati gwavudde eno ewammwe gy'ovudde mu centre oba wa genda ng'olimbigira ebyerero saatuuka eriggwa liri liba lyakoleki bolwakuba bamanyi we gali jjukira oyo omusajja ayambala lugabire kuno kuguru kiri emu n'ekitundu nakulo kiri emu n'ekitundu nga nene bweti ye musajja ajambala okumala ebbanga lya mwaka mulamba tujja kuba tubatuusaako enjawulo y'abantu abo nti bwemulaba ng'ayina emisale ayina ensonga lwaki waliwo ababa n'emisale n'abatagirina newabaawo ayina ensale egy'omukifuba nga sijja wano mukyeyi newabaawo abalina enkofiira ezaawuka ennyo lwaki eyo lwaki eyo netubamu empeta ya nti bwetuuka mu myaka 6 okudda waggulu ng'osobola okuteeseza ekika kyo mu banno nga batudde oba n'empeta gy'obeera nayo era kati ate bwotaba mwegendereza nnyo nojja naye eno ebuganda banaffe abawuwa wadrefu ne bakusanga nayo bakubuuza gye wagijja era wagijjawa kubanga si yabulijjo kiba kikomo kirungi nnyo kya bbeeyi wakijjawa so ate eri bannaffe bakitwala nti kinnakyo kyabuvunaanyizibwa mu famire zaabwe oteesa dani ekyo bwe kiggwa entuula gye batulamu mu nkiiko zaabwe naye kijja kuba tegibatuusaako bagirabe oba ensonga zaabwe zitera kugwera mu bakulu mu bakulu bokka si egyova eno gwava eno mbw'ogenda owa omwana ssente oba owa omukyala ssente gw'osanze ku kkubo ayinza okufuna ekibonerezo ekitabanganawo n'awazimode ne wejjusa bwoba ova buganda bamukutikka butisi tosobola mukutikka baba bamugula ente mpitirivu nnyo tali suppose kukwata ku 10 kyonna omukyala omukalamoje eri munda era omuwa ssente ezo bamwyisa bubi nnyo era bakutuulira ani gwazimuwadde ate oba oyambadde katuka kola ensomi n'oyambala bwoti era tuva wano naamwe abakulembeze tuva wano wemugamba twatudde n'abakulembeze ba chairman 5 ba kansala naye mugendeko eri nga nekalo takalina nemuganda wange atambula kakati mumbeere efaana bwetyo nga omuntu ebwe omukwasa ku ssente bambi bali bakiraba bubi gwazimuwadde bakuladira nga kubanga lumu nabuuza ku exwolia
Kusuli yaba mukambwe nyo abaina baatwala ba leading nabagamba ha oyo musomesa senior ha mumuleka aze kuchino na chino na chino nanga musaje onawade bwakunde bwati otie ekikuyambye obade mpale nyimpi na kavesti ogeza ko kutufanana ogeza ko bafana ne rugabire ne ne gambo tusi ti abadala oza binji nyo omeka tibaina nabo bibali kubongo okubira na muje nsambu paka kati kakati today wali kumanyata anti amanyata gobegabe era gobegana tutusula gayingira mbanji bandi agadde nebutu natubalaga tujja kibalaga anti ogende ogalambule ogalabe omanye nganda kinnuma be bantu baffe abaina be bakulira mu department zezenja ulo si the ministry says oni agama tena nabade kalamoja yade chino na chino na chino emiala jasaze nti guli guli omwala gwasaze nengo omwala ogwasaze obugazi guba mu 40 chinana munene obusika gutwa nyo awona wona era bakati katingejo begusa wale go baita kidepo kidepo bwa sala bwati era ayino nebitu bingi nyo tujula no je kasese tujula tujayo no nya malwaliro byakoze biki naye ati neje yo nga jasaze nga onotambula kiba kino nyo manya embera za banafa bakalamoja mugara ke kyageza ko tunyonyola amanyata gwatana kitegeera ze nyumba eza bakalamoja ze nyumba eza bakalamoja kalageza ko tusigira ekifananyi era nga bojogala bambifananyi awo amanyata ago era kisizo kunyumira ndiye bwinze bwingende eri nsula bwe sisula kuyingira mu nyumba ya gwe kale ufa abaina mu kumbuto kati mu byonna ero kyogedde bulungi nnyo naye kati mu bibuga nga betuze tubabulira nti waliwo ebibuga nga na paka amudati ne kalenga batazo okuzembeza amabaati naye waliwo wotuuka nga nyumba ezo nyingi ziringa mu nkago bakinaana ezamabaati naye nga nazo nyingi mu shape ya yobusisa yobusi aha nti zawe bwako nabamba zisulemu naye ebyafa ebiraga nti no bazisulamu katono nnyo enkuba netonya yukire enkuba aha bambi bajiita mizimu emisinde misinde misinde nawulira ne mukyala w'omukulembeze w'eggwanga akati yabazimbirayo ku mayumba ne bagadduka kakati ebena bena bisangibwayo naye nga bamanyidde esubi lyabwe nibali libateri linnyo toba tojulira wanyo tuwulira bugumu aha ebena bisangibwayo be bannaffe abalya ennyama enjigge nga bekutegeezezza be bakeera okutuula kuba batalina kyakulunda tumatika talina ate kusawa eno yakuyitako kusawa 12 ez'olweggulo 12 nedda kikatano ogenda okulanga alina signature gyakoze signature ewo amala ogikola nakulaga ate kirala ngaakyuse nga siyo ngaakwise kwao naagenda basho mudakika nga 10 onaagenda kati buli wagenda eyo aba alina kyagenza okukolayo kiki agenza kunoonya nte kati bwetugeze baba agenze mu kilomita nga 10 ali mu Kampala kilomita 10 wezi kuseteka ona asanga ya ina kunte baina kubagana bwe bakubagana jenazula nsanje rocha ina ntezize ndi bwagwa kuoli nga bakubagana bwa mutta nga atwale ente mba muli awo nga alesa kakati baba wa mazima nga ayogera baba de babiri oba satu oba omu nga afuna enjocho olwecho kiyakoze nga entezibeera awo ate baba bali awo nabo banana wanga babalumbye asinga famire nene yaba n'obugaga yabantu ntu lobe ne famire ngo ina bavubuka banji gwe basolo kulwana itala mamalako n'otwale ente za banobo n'abatalina famire ekyo nacho wekiri mpozi walo ndi tugenda kusukawo tusinkane nkya obudde bwe bumu ku mukutu gwe gumu mweraba.